Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah amma bada badwa Allah balunja abali eyo assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh tugena maso ne misomo jafe ejena kwe 10 ejisoka ezisoka mu mwezi gwa Dhulhijja tukwata nsonga ku nsonga kakati tuli kukusala kubudde bwako olunaku lwa Idi kwe jimu ku mirimu egisinga obukulu kwe kusala Idi naye ate omulimu oguddako kwe kusala Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu atunyumiza agamba kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yadhbahu wa yanharu bil musalla yalinge kifo wasalide wasalira nebwe kuba kusala mbuzo obante oba kufu kusala ngamia ngabikolerawo wasalide kale ye sunna ya nabi sallallahu alayhi wasallam Al-Bara ibn Azib atunyumiza dwali runa kulwaidi agama anti haraja nabi sallallahu alaihi wasallama yauma adha ila albaqi fa salla rak'atayn nabi sallallahu alaihi wasallama yafuruma runa kulwaidi aladha na agenda kubaqi na abasaza era kabiri muyamara nachuka na abatunulira na ababulirira na bagama anti inna awwala nusukina fi yawmina hadha an nabda bisala ndio mulimu ogusoka gwetuino kola kuna kulwalero lwaidi kwe kusala agamba thumma narji'u fananhar wetumala netuddayo netusala obo salide wo salide chikirizibwa obo kuddayo nobera anti no salira ewo nacho chikirizibwa nagamba faman fa'ala dhalika faqad wafaqa sunnatana omuntu akolecho no sala no lyokosala abatu kiriza abakwataganye njigiriza ya nabi sallallahu alaihi wasallam waman dhabaha qabla dhalika fa inma huwa shay'un ajjalahu li ahlihi laysa minan nusuki fi shay niyo omuntu ajja kuswalanga yasazedde ekisolo kye oyabasalide bantu bemva abawa asaze kisolo kye kyamva zahawaka tebali bwanga dhuhiya kale ekyo tulina okukiyiga ku sunna ya nabi sallallahu alaihi wasallam agamba bwe yogera bwatyo omusajja naasituka namugamba ya rasulallah inni dhabahtu wa indi jadha khairan min musinna nti nze mbadde mazo okusala nga sinajja kusala naye ate nyinayo ensolo endala naye ate tetuukiriza bulombolombo tennaweza mwaka ate nga nabbi yali abagambye okusala ewezezza omwaka nabbi namugamba idbaha kale gisale wala tafi an ahadin badak naye ekyo nkiwadde gwe weka naye omuntu omulala takkirizibwa kusala kisolo kitannaweza mwaka kaakati bwatyo nabbi sallallahu alaihi wasallama nabeera nti nno bwe yalamula kakati mu hadithi mu njogera za hadithi ezimu ono embuzi ye yalina embuzi gye yasala naye ate yalinayo endala eyali teweza bulombolombo kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam mukkiriza n'amulaga mbu kyeyawulidde gwe abamanyi bagamba nti ye omuntu kyeyawulira oli nene bwe kibanga kigudde ku muntu omulala ng'abadde tamanyi naye ng'ate talina kirala kituukiriza asobola okugwa mu mbeera y'oli naye n'abeera nti nno akkirizibwa Abu Barda yagamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yamubuuza yagenda n'agamba nti ya rasulallah fa inni nasaktu shati kabla sala nti omusajja yabuuza nabbi yamugamba nsaze embuzi yange nga tetunnasaala nakitegedde nti olunaku olwaleero lunaku lwakulya nakunywa ne njagala ekisolo kyange kye mba ntandikirako yidi nga sinnava waka agamba nti nno ne nkisala ne tumala n'okulya ne ndyoka nzijja okusaala nabbi sallallahu alaihi wasallam n'amugamba shatuka shata lahmi embuzi eyo gy'osaze eyo yo ya nyama yammwe ya waka omusajja gwe kubeera nti nno amugamba nti ninayo endala naye tetuukiriza bulungi bulombolombo nabbi n'amukkiriza okubeera nti naagisala ne n'amugamba omulala yenna atali gwe takkirizibwa era mu njogera endala eza hadithi ya Bara ego omusajja yalina omugenyi nayagala basale mangu bategeke ekijjulo engeri gye yalina omugenyi ensonga lwaki yasala nga talinajja kusaala Idi naye ate era yali takimanyi mbu tekikkirizibwa kale olw'okuba yali takimanyi nabbi sallallahu alaihi wasallam kwe kumusonyiwa n'amukkiriza asale kyeyali alina nga Idi ewedde katukugamba nti okusala kuno kukkirizibwa okutandika ku lunaku lwa Idi n'olunaku oluddako olw'ekkumi n'olumu n'olunaku olw'ekkumi n'ebbiri ezo zonna nnaku nnamba n'olunaku olw'ekkumi n'essatu paka enjuba bwegwa kakati
omuntu yenna ayagala okusala olina eddembe erisalira mu bbanga eryo lyonna. Nsaba Allah subhanahu wataala ateeke mu baddu be abafaayo okubeera nti nno bayiga eddiini ate ne bagigoberera. Hatha wasalli llahuma ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin.